ane skin alabika bali mu building abamufuneko n'omugabo abantu abasinga obungi bajja gamba akatale skin ayina abantu vuka bangi basobola okuinfluencinga mu kibuga naddala mu Buganda wano jukira Buganda ya performinga bubi mu 2021 nkalulu wako ya performinga bubi olabirira nga is protected mu bintu ebyo byakola akola ebintu ebisinga obungi okubeera nga tebiri mu mateeka ate nga byali badde ali biri condemnable but the institutions is protecting ekyo ezitambuza ekyo tebikola bisirikana bimuleka cases nyingi zitambula muve kuzine zali juice ezo zali ntono naye waliyo cases endala ezisobola okubeera very solid naye nga esinga obungi running kati ye atambulira mu mbeera eyo nga yefuula kati jukira nga bwagamba tali mu kibiina kyonna ye yefuula mbona wayagala wagenda wali akawugo wayagala ogenda kati bwampuga agenda yokola yo bwe naye yiko nga karakita ngoyo bwali bwe naye yaliko wa kibuli yakubanga ekibuli ekyamaanyi yali musajja naye wa no sense okitegeera nga bw'omulira no sense bebo oluyimba olutambula naye yaliko bwantu bwatyo time yatuuka n'amakiwalinga obuvubuka bwe butambuza abavubuka be batambula but time ejja kutuuka era naye adde mulayini yes promises Bobi Wine azikoze zimala ebbanga ddene gyeriri it's not easy to walk into state house nga abantu ebakirowooza President Museveni kyamutwalira from 1962 Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Omulabi waffe omulungi wa Blaze Media tukwaniriza ne ku mulundi guno webale kubeera nga otweyungako buli kyonna kye tukuleetera era nosobola okubanga otukumidde ku ntikko. Tuli wano amannya nze Ssennoga Blaze Jordan okubeera nga nkutuusaako akanyomera akaleero nga bulijjo era sizenze kanzize n'omutaputa. Ku luno njagala nnyo muteekeyo emitima n'obwongo mu buggulire ddala nti omuntu gwendeese olunaku olwaleero ate si wa bulijjo tujja beera tumukyaza enfunda eziwera naye njagala muweeyo nnyo obudde oba badde olina kyokola sooka either okimala onadda oba tuula oleme kubeerako ate kikuwugula ng'owuliriza ensonga zino ziwa obudde kubanga oyinza okwekwasa ng'owunzise tolina kyotegeddemu omukulu kababuuzeeko ate era beeyanjulire mutegeere ate ani gwe tulina olunaku olwaleero esebo mukulu Kibedi yesebo jebaleko bannaye muli mutya mwe nabasobola okubeera nga mutuviewinga kati amannya agange bampita Kibedi Cox am a critic naye nga sinabagenda wala njagala kubanga mwe namba kulisayo mu Christmas mwebale giyitamu tutambule bulungi nnyo ennaku zino zisigaddewo tusobole okuba nga tutuuka ku the best of 2025 tugenda kuyingira omwaka omupya kyensinga okugamba mikwano gyange n'abasinga okuba nga bampuliriza baba banfollowinga ku platform zange ez'enjawulo tubagamba guno omwaka bwe gwaguganye tokigwamu nnyo maanyi omwaka ogujja kubeera gwa mukisa era beera nga n'essuubi Katonda mukkiririzeemu era beera nga obelivinga nnyo mu Katonda weeyongere okubeera nga omwesiga nina essuubi mu guno omwaka buli omu alina challenges asobola okuba nga ayiseemu naye at the end of the day bwe tukiwa obudde tumala ne tukonkaringa so obeera n'okukkiriza tubagaliza omwaka ogujja gusobole okubeera omulungi era gubeera mugumiikiriza tutuukeko ku nkomerero tuguyingire naye nga tugenda kubanga mbawa the other side of how things are abasinga obungi I'm too much of a critic kati abasinga obungi bw'obeera so emotional in most cases otwala things different but if we tuli used with it kati ngezaako okugamba that beera alert osobole okuba nga owuliriza the other version of me and the other version of fact files oba true facts ez'ebintu bye tubirabamu nga bacritique oba ba analyst abasinga okubeera mu nsonga zino ezimu okuzimanya okay nga we nabagambye si wa bulijjo nga bwe mutera olaba abantu eyo mulundi guno njagadde nzije n'abantu abafumitiriza ennyo ku nsonga era nga we nabasuubiza naye mbagamba nze nja baleetera abantu ab'enjawulo okusinziira ku demand gye munteekako ne muŋŋamba tuleetere ku ono naye ate nayagadde mbaleeteremukko ku basajja ng'awuliriza ensonga n'agikunnyonnyola oba oli awo obadde wagitegedde bulala n'ofuna version entuufu eyo gy'osaanidde okuteeka mu bwongo bwo oleme tambula ng'ate olimba abantu n'okutambulira mu bulimba mu ebbanga lyonna Kibedi ono ndowooza bingi ennyo ebyomwogerako naye ndimwogerako oba oli awo nga taliiwo sometimes oyogera ku muntu nga waali it becomes something else naye ndi musanyufu nnyo Uncle Kibedi okubeera nga otuwadde omukisa okubeera ng'otuulako ku channel yaffe eno
si kyangu tuli bana era Uganda kangambe nti ndi blessed tuli bana Uganda nedde tuli blessed naye tuli bana Uganda tulina okubanga tuwuliziganya nga tukwatagana kubanga okuwangula ensi eno olina okubeerako n'abantu b'osanga mu kkubo ate ne mukwatagana relation yesinga okuba enkulu at times yeggula amakubo era yesobola okubeera ng'egatta abantu so sini musajja muzibu lwakuba ebibubu enjogera abantu bagamba omusajja wali too tough because I'm tough in my words mbeera so particular ku nsonga ezimu yes okay Uncle Kibedi omwaka gutambudde nno tusigazze ennaku wazindaba ennaku nga 2 okubeera ng'omwaka tugukuba olukumu mutwe omwaka alhamdulillah tugumazeeko nga tuli balamu abantu bafudde Captain Ricky wa Eboniz yafudde kiri ekikeseza olunaku olwaleero amakulu mu nnaku zino zisigadde osobola okukeera omuntu yenna n'akutuka Mungu wabanga wate yakuplaningira tusaasira nnyo abafiiriddwako eŋŋanda zaabwe mwaka guno abaakafiirwa naffe abakyaliwo abalwadde tubasaasire esebo Uncle Kibedi omwaka guno era nga gutambula no atunatera okugumalako bingi bye tulabye era ebimu ku byenzize tukole ki tugayegayeemu oba tukubire ettooki nga gwe alengerera ewala alien skin yenjagala tutandikire oba oli awo alien skin yakwata ekkubo saamanya oba kyali yakiplaninga dda nga yakyogeramu ne management oba kyajja kwolwo oba kyamutikka kwaliwo ekintu kyosobola okukola nga kizze buzi mu kaseera ako waliwo kyosobola okugamba nti wennaafuna obudde nja kukikola n'agenda ku kitebe kya Nuupu awo era n'awandiikako ebigambo ebyawandiikibwa okwalindeki oluyimba olumu lwe yakata ekitegeeza sometimes nawulira nti kitegeeza oba ndeki kiri mu lulimi lulala oba ludiki oba luki n'akiwandiikako era n'ebigambo ebyawerekezebwako wabiraba version yo n'engeri gye wabirabamu kuba buli omu yakifuna bubwe gye nnonye ewuwosebwa ku kintu kya Alien Skin njagala mumanye mbu twafuna abayimbi abatandika okubeera nga bayingira ebyobufuzi you should understand this kati Alien Skin kuva dda nga atandika yasooka okutandika nga bamuleesenga omuvubuka owa ghetto era asobola okubeera nga asobola okusitula baggetto kubawa essuubi in some or the other yagenda atambula nga changinga slowly by slowly under the influence of some politicians abamutandika omubuildinga kati okubeera Mr. Kibuli kyovola abasinga obungi muyita mafia boss mumuyita unruly reason being waliyo abamuleeta abamubuildinga omutuleetera mba yes bali mu buildinga kubanga tugenda mu kalulu mwine okumanya mbe tuba tuyingira mu kalulu almost in most cases nga tugenda mu kalulu kana akokulondwa presidency there is a lot of violence, there is a lot of misbehavior, there is a lot of naye nga te police in most cases egambe protecting abantu netebikwasaganya kati the building ekataso y'omuntu anasobola okubeera nga anafuyamu ebibiina ebirala byonna ebisobola okubeera nga biri ready contesting ne current government basobola okubeera nga bakola ki bagezeka kati bwe balabanga waliwo ekibiina eky'amaanyi balina okubuildinga omuntu asobola okubeera nga asobola okukirwanyisa bangi bazze babateekawo babalemesa bakwata Sobi ne bamuleeta you remember that Sobi ne bamuleeta mu criminality ye ne mu mbeera zonna ze yayitamu ekiri almost like tugambe tusobola okituwalanga gundi naye bwali kweyisa because olaba Alien Skin he has been on the street ya muntu wa Kibuli ye muntu gwabagamba ina ganga y'abantu ababadde nga bali so violent ku bantu abaso okubeera nga babadde so abusive abantu abagamba ababadde abanyakuza ababbi thugs kati ne bajja ne batandika okutambulira mu mbeera bwe batyo naye era bw'otunuulira character ye gyali kweyisaamu era yeeyisaamu nga n'abalala bajja mu kalulu akaggwa twalina basipapa twalina basobi bonna baleetanga obuvuyo wano wonna so government yatuka ekiseera ng'emanyi mbu balina crowd gye bamuvinga n'empisa ezimu esobola okulwanyisa abamu be balowooza abali mu opposition nabo ekika bwe kityo ne baleetamu abantu bwe batyo so they are bringing him like that ne bamubuilding ekyovola omuntu yenna bw'omubuuza ku byobufuzi abali ku side emu ey'ebyobufuzi balimu protecting tebasobola condemninga behaviors ze tebasobola gamba omwana oyo asiwusa empisa kyeyakoze kikyamu remember that ne bwe yatambudde n'agenda ku NUP that was trespass polisi yali badde yavuddeyo dda netusobola okubeera ng'emukwata ng'emuvunaana olaba polisi abasinga obungi bajja kugamba muteri muntu yawaabidde but the issue is that even in social media itself ezze ekwata polisi egenda neinvolvinga nekwata abantu ng'erabye bulabika clip nga katambula ng'omukazi akuba omwana ng'omukazi abonyaabonya omwana ng'omusajja akuba omwana nga this kind of abuse gye ziri polisi nejja nekwata okusinziira ku clips oba butambudde ku social media eyo clip yatambula okitegeera yatambula ne mugiraba nga omusajja agenze n'atrespassinga n'atuuka awantu n'ateekawo ekintu police singa times ekola ebintu mu bwenkanya yali badde musamoninga there and then ne mugamba sebo wakoze trespass neera yagamba teri muntu yawaabira just because ali protected in some or the other ku bintu abamu ababyobufuzi
and that's why you are going to see chovola abavubuka abatambuzizza bw'obulungi abantu batambuza bonabona balina records eza abuse eza violence ezokubeera nga balina effujo sigamba mbu abateese mu rehab abakyuse abarehab abagaba bakyuse mbu yabawa mulimu kigo yabawa kukola kibuli atuuka mu kifo n'ateekawo embeera n'olabira ddala nga buli omu amutya abamu basinga bagamba mbu wa gurupu ye erina engeri gyekosa ku bantu bw'atuuka awantu bagitya kwegamba bali ku building ekintu ekinaasobola okubeera nga kyetegekera mu 2025 kampeni we zinaatandika zisobole okubeera nga ziteekawo embeera nga zinafuya ebibiina ebirala so kati Allen Skin tumulaba in a political image despite the fact ayina talent ey'okuyimba that's what I can see. Allen Skin government oba politicians bogamba abamu building oba abamu protecting kisoboka okubanga bamu protecting ate ne bamusiba nga bwe bamutwala eruzira omuntu bamukozesa ebintu ebyo bya bulijjo babikozeeko balaze ba ministers. You've seen ministers who have been put to jail. Members of parliament bateese ku jail ne babateeka mu prison ba corruption cases nyingi nyo ze bateese ne bamala ne babajjayo government ne mala ne barelease ekola ekintu okuluudisa abamu abana Uganda ate jjukira n'ekirala Allen Skin alabika bali mu building abamufuneko n'omugabo abantu abasinga obungi bajja gamba akatale Skin ayina abantu vuuka bangi basobola okuinfluencinga mu kibuga naddala mu Buganda wano jukira Buganda ya performinga bubi mu 2021 nkalulu wako ya performinga bubi nafa bakyaliwo abalwadde tubasaasire esebo ako Kibedi omwaka guno era nga gutambula no atunatera okugumalako bingi byetulabye era ebimu ku byenzize tukole ki tugayegayeemu oba tukubire tooki nga gwe alengerera ewala Allen Skin yenjagala tutandikire oba oli awo Allen Skin yakwata ekkubo saamanya oba kyali yakipulaninga dda nga yakyogeramu ne management oba kyajja kwolwo oba kyamutikka kwaliwo ekintu kyosobola okukola nga kizze buzi mu kaseera ako waliwo kyosobola okugamba nti we naafuna obudde nja kukikola n'agenda ku kitebe kya Nuupu awo era n'awandiikako ebigambo ebyawandiikibwa okwalindeki oluyimba olumu lwe yakata ekitegeeza sometimes awulira nti kitegeeza oba ndeki kiri mu lulimi lulala oba ludiki oba luki n'akiwandiikako era n'ebigambo ebyawerekezebwako wabiraba version yo n'engeri gye wabirabamu kuba buli omu yakifuna bubwe gye nnonye ewuwo sebo ku kintu kya Allen Skin njagala mumanye mbu twafuna abayimbi abatandika okubeera nga bayingira ebyobufuzi. You should understand this. Kati Allen Skin kuva dda nga atandika yasooka okutandika nga bamuleese ng'omuvubuka owa ghetto yasobola okubeera nga asobola okusitula baggetto kuba wesuubi in some or the other yagenda atambula nga changing slowly by slowly under the influence of some politicians abamutandika omubuildinga kati okubeera Mr. Kibuli kyovola abasinga obungi muyita mafia boss mumuyita unruly reason being wali abamuleeta abamubuildinga omutuleetera mbali yes bali mu buildinga kubanga tugenda mu kalulu mwino kumanya mbe tuba tuyingira mu kalulu almost in most cases nga tugenda mu kalulu kana akokulondwa presidency there is a lot of violence, there is a lot of misbehavior, there is a lot of naye nga te police in most cases egambe protecting abantu netebikwasaganya kati the building ekataso y'omuntu anasobola okubeera nga anafuyamu ebibiina ebirala byonna ebisobola okubeera nga biri ready contesting ne current government basobola okubeera nga bakola ki bagezeka kati bwe balaba nga waliwo ekibiina eky'amaanyi balina okubuildinga omuntu asobola okubeera nga asobola okukirwanyisa bangi bazze babateekawo babalemesa bakwata Sobi ne bamuleeta you remember that Sobi ne bamuleeta mu criminality ye ne mu mbeera zonna ze yayitamu ekiri almost like tugambe tusobola okituwalanga gundi naye bwali kweyisa because bwolaba jjana ya Allen Skin he has been on the street ye muntu wa kibuli ye muntu gwe bagamba alina ganga y'abantu ababadde nga bali so violent ku bantu abasobola okubeera nga babadde so abusive abantu abagamba ababadde abanyakuza ababbi thugs kati ne bajja ne batandika okutambulira mu mbeera bwe batyo naye era bw'otunuulira karakita ye gyali kweyisaamu era yeeyisaamu nga n'abalala bajja mu kalulu akaggwa twalina basipapa twalina basobi bonna baaleetanga obuvuyo wano wonna so gavumenti yatuuka ekiseera ng'emanyi mbu balina crowd gye bamuvinga n'empisa ezimu esobola okulwanyisa abamu be balowooza abali mu position nabo ab'ekikabwe ekityo ne baleetamu abantu bwe batyo so they are bringing him like that ne bamubuildinga ekyovola omuntu yenna bw'omubuuza ku byobufuzi abali ku side emu ey'ebyobufuzi balimu protectinga tebasobola condemninga behaviors ze tebasobola gamba omwana oyo asiwusa empisa kyeyakoze kikyamu remember that ne bwe yatambudde n'agenda ku NUP that was trespass polisi yali badde yavuddeyo ddala netusobola okubeera ng'emukwata ng'emuvunaana olaba polisi abasinga obungi bajja kugamba muteri muntu yawaabidde but the issue is that even in social media itself ezze ekwata polisi egenda neinvolvinga nekwata abantu ng'eraba ebulabika kilipu nga katambula ng'omukazi akuba omwana ng'omukazi abonyaabonya omwana ng'omusajja akuba omwana nga this kind of abuse gyeziri polisi nejja nekwata okusinziira ku buklips oba butambudde ku social media eyo clip yatambula
okitegeera yatambula ne mugiraba nga omusajja agenze n'atrespassinga n'atuuka awantu n'ateekawo ekintu poliisi singa times ekola ebintu mu bwenkanya yali badde emusamoninga there and then ne mugamba ssebo akoze trespass naye era yagamba teri muntu yawaabira just because ali protected in some or the other ku bintu abamu ababyobufuzi. And that's why you are going to see chovola abavubuka abatambuzizza bw'obulungi abantu batambuza bonna balina records eza abuse eza violence ez'okubeera nga balina effujjo sigamba mbu abateese mu rehab abakyuse abarehab abagamba bakyuse mbu yabawa mulimu kigo yabawa kukola kibuli atuuka mu kifo n'ateekawo embeera n'olabira ddala nga buli omu amutya abamu basinga bagamba mbu group ye erina engeri gyekosa ku bantu bw'atuuka awantu bagitya kwegamba bali ku building ekintu ekinasobola okubeera nga kyetegekera mu 2025 campaign we zinaatandika zisobole okubeera nga ziteekawo embeera nga zinafuya ebibiina ebirala so kati Allen Skin tumulaba in a political image despite the fact ayina talent ey'okuyimba. That's what I can see. Allen Skin government oba politicians bogamba bamu building oba bamu protecting kisoboka okubanga bamu protecting ate ne bamusiba nga bwe bamutwala eruzira bamu protect omuntu bamukozesa ebintu ebyo bya bulijjo babikozeko babulaze ba ministers. You've seen ministers who have been put to jail. Members of parliament batese ku jail ne babateka mu prison ba corruption cases nyingi nje batese nene bamala ne babajjayo government ne mane barelease ekola ekintu okuluudisa abamu abana Uganda adajjukira n'ekirala Allen Skin alabika bali mu building abamufuneko n'omugabo abantu abasinga obungi bajja gamba akatale Skin ayina abantu vuka bangi basobola okuinfluencinga mu kibuga naddala mu Buganda wano jukira Buganda ya performinga bubi mu 2021 nkalulu wako ya performinga bubi kati baligezaako ku building capacity balabe Buganda kiki ekyawangusa government yena okalulu akaliko bagamba atujja kuleeta abavuka bana banasobola okubeera nga balivu ate bagamba ina wave y'amaanyi nyegene mu believing by looks of social media basing bagamba social media wali ababana bona banajja ne bagetinga behind him bajja kusobola okuwangula Buganda wano kati bagamba $1 tusobola bakozesa mu kalulu because go bit politics tembimanyi politics bachita a data game eberamu all kind of behavior at times whatever smart bit again so Allen Skin bamulabanga brand ejokujja esobola okubeera nga ejabba bongerako ebawe ku maanyi ku bibiina ebimu ebisobola okubeera mu byobufuzi basobola okubeera nga bafuna obuwanguzi so this is how we are seeing things but otherwise in some or the other yali baddenga naye mu bintu byakola alaga changes kwaga yali alese motive gama mbweze abavubuka ababadde balonda obucupa abadde bakuba abantu bupeva n'abayingiza mu kampu ye n'abayamba okubawa emirimu naye yali badde nabo abatekamu levels of discipline nabiramu n'empisa mulabe cases ezibadde zijja Allen Skin tesobola kwogera case emu ebbiri ssatu nnyingi ezizze tubadde ku nsonga z'ensambya recently tubadde mu nsonga za case ezibadde mu kooti ezo zonna muzirabye which means in some or the other ku ssaawa zino yali badde teyeeyongera kukola crimes ezo ez'amaanyi ng'agenda violating rights z'abalala ng'akulu trespassing mu bifo by'abalala ng'agenda akola effujjo nga bw'alikola because he knows he has people behind him abagamba gwe kola effujjo yonna gy'osobola kasita ogiteeka ku muntu bw'otufe tujja protecting and that's what you are seeing people in Uganda bagenda becoming crazy you protect ekintu ekikyamu ate ne musobola okubeera nga nakyo mukiwaana mwagala nnyo okubeera nga muwaana omuntu ne bw'asobya mugamba tasobya ekyo kiba kikyamu kye yakola ogenda ku kibiina ekirala ekyobufuzi n'ateekawo effujjo that's a very wrong thing ekyo mu butuufu wennyini nange ne bwe nali badde nga kale singa mbadde ndi ku saidi ye nali badde mbagamba ate erudda ekyo kye yakola kikyamu some of the other kibeera abuse era kibeera trespass ogenda okutandika okuprovoking abantu kyovola abasinga obungi batandise okwogera ebigambo mubawulira bujangu emisana kitegeeza mujja kutandika okuleta gangs on the road gangs on the streets abantu batandika okuba nga balwanagana kwe kufiira omuntu kwe kulemaza omuntu kwe kubeera nga ne image y'omuntu egenda eyonooneka okusinza bitambula naye nze ndowooza ababyofuzi be bali mu building okumumakinga what he is trying to do now era bamugamba do this osobole okubeera ng'olumbako ku bantu abalala so that next year 2025 ali ready okusobola okubeera nga bayingira mu kampu z'abantu era mujja kulaba mu rallies ezimu bajja kutandika okulumbangawo nga bakuba abantu abaliwo nga batandika okudduka n'obubokisi bw'abalonzi mwabiraba nga wano ebyaggwa mu 2021 abantu bajjanga nga poliisi weeri neraba omuntu nadduka n'akasala ka box n'agenda na intimidating abantu b'oku kyalo end point yali ki at the end of the day just because bali ku side ezimu eza government abamu abamu balowooza protected by the government bebibadde naye ekyo kyonna tukikondeeminga abamu tukikondeeminga waliwo abakikiririzaamu naye nze nkikondeeminga ne ngamba that was a very total no call show kubeera ng'agenda mu ekyo era yali badde akirekeraawo n'asobola okuconcentratinga ku music n'abeera ku music we abantu ndowooza bajja kusobola okubeera nga bamubelivinga naye abasinga obungi tumulaba mu bintu byanjawulo nnyo tumulaba mu byabufuzi ate ng'akozesa talent ye y'oluye ez'ennyimba yeah that's what we see. Okay awo wennyini nga tetunnava ku side eyo waliwo ogambye mbu era nga nkyayisibye waliwo ogambye mbu ba politicians bamu building kubanga ozzo kikoonako enfunda eziddiringana amakulu you emphasizing that point
alien skin waliwo ajjo mulabo batulaba leero nga tuli mu interview n'agambe bwabanga bannabyabufuzi bamu building era bamu protecting ate ne bajja bamusalako enviiri nga ate tukimanyi nti nno enviiri ebeera brand ya muyimbi kubanga omuntu yenna alina okukuza kati ng'enviiri oba njogere ki okukyusa identity y'omuyimbi yenna ne waba Chameleone oba ne waba Bobi Wine okubeera nga ye brandinga bwake n'okera n'ozisala oba okyusa identity ye go building oli ajja buuza ye ate ne bamusalako n'enviiri ze ne bamufuula bw'atyo agafaanana bw'atyo munnaye bantu beetyo bwe bibeera buli institution erina amateeka gaayo singa bakusiba ng'olina enviiri eryo teeka liri rules of prison gyeziri mbu ogenda mu kkomera ng'olina enviiri teri muntu abeera mu kkomera ng'alina enviiri ekyo njagala osooka okimaakinga eryo mateeka gyegali gonna ne bw'obeera ng'ofaanana otya bano baminisita bonna bwe mulabye bwe basiba bano bonna bwe mulabye members of parliament bano ba politicians ab'enjawulo bonna babeerayo bonna babasalako enviiri go and look at them by the time they come to court enviiri baba bakyusiza nga bonna babasazeeko enviiri abazirowa eyo ye method yokka gye basobola okukozesa ago mateeka ga prison so ekyo kisobola kigamba mbu gavumenti esobola okumuteeka ku level eyo kuki ne president mwennyini singa bamukwata ne bamutwala mu kkomera ng'alina enviiri nnyingi ng'ez'obote zeyalinanga bazisalako that's the principle of the prison so ekyo twagala kitunuuliranga ekyo nga prison correcting abeera already bamuteese ku remand oba bamusalidde nga eyo y'embeera y'amateeka ga prison galina okubeera olina okusalibwako enviiri so ekyo tekisobola kigatta mu byabufuzi waliwo prison eteeka weliko protecting kubanga tulabyeko bangi nnyo abatambudde ab'ebitiibwa ebyenjawulo ennyo abamusinga emirundi 10 naye nga bonna era still babasalako enviiri so ekyo tujja kitunula bwe kityo but endpoint yakyo maybe nga tujja kukitunula mu ndala naye ng'eyo kyo bw'akola crime bw'aba agikoze ng'akoze ensobi ne bamukwata ne bamutwala mu kooti ne bamuremandinga amateeka ag'institutions ezo bwe gatyo galina okubeera balina busala ku nviiri so ekyo tekimufuula okubeera nga gavumenti esobola muprotecting gavumenti esobola muprotectinga samundi emuprotectinga ku bintu bino ebya interest mu by'obululu ebya politics awo interest bwejjira parties ezimu bwe zitandika okubeera nga zimutamuza ate jjukirawo n'abasinga obungi abantu abamu babeera nga project yakubakufunirako sente and you should note this that abasinga obungi bamuliko olw'okuba bajja mukozesa nga project bafunireko sente okonvinsinga abakulu b'ebibiina ebimu bona alina obusobozi obusobola otuleetera numbers and that's what you're seeing happening so kyova olaba abasinga obungi bwe mwogera nga baliwo abakola defensive n'ekikyamu tebasobola kyogerako bagamba bugambe mbu oyo tasobya but omuntu asobya cases kati ekintu ky'okubeera nga yakola trespass eyo oŋŋamba otya mu yali nsobi ekibi tukyogerere ekirungi nakyo tukiwe credit waakyo that's how things should go okay nyina lines nga 4 oba 3 zengenda okunokolayo alien skin zayogeddeko nga incident eyo emaze okubaawo otukubiremu tooki oba oli awo nyinza oba nakirabye bulala nga n'omuwagizi wa alien skin yakirabye bulala nga n'omuntu ali eyo atamuwagira yakikoze ki yakipasivinze bulala alien skin waliwo yayogedde ku live n'agamba mubadde mwagudde nze nembawa ku masannyalaze y'ensonga lwaki kati ne ku mikutu gyammwe mumpositinzeeyo amakulu nti nga kyagamba singa babadde tebagudde obanga baagala bakizibikire something like that tebandi mupositinze kuba walabye nga the media platforms of NUP bapositinzeeko what happened ekyongera okulaga nti they took it as a relevant case ekyo kumupostinga omuntu tasobola kubeera nga they don't post you muleke abanayuganda balina okulekera okubeera nga balina endowooza eri week to post you when you've done something wrong doesn't mean that you did something right you can do something wrong ne bakupostinga nga era nga bambali kuteekako eriiso ng'abantu bakutunuulira ate gavumenti eri smart tesobola kuvaayo ne claiminga mugwe kuprotectinze ku ekyo ekulinda mpaka bw'okusinga nga okola ensobi kiyakola kyali kikyamu that's why they posted that so they did not post that mbu ye yateeseko amasannyalaze kuba lino posting you does not mean that actually bapostinga birungi byokka n'ebibi baposting ate bannayuganda mwagala nnyo ebyonoonese that's why you see abasinga obungi mwapostinga olw'okuba mulagira ddala nammwe mwakimanya kyeyakola kikyamu yaprovokinga ekimu ekibiina eky'ebyobufuzi ate nga mulaba kyakoze ekikyamu neera nga mwagala kulaba effujjo era abasinga obungi baagala kulaba confrontation but of abasinga obungi bali branding omwami oyo nga balowooza ali omu ku bantu asobola okufuuka nga leader omu w'ekibiina nga balowooza alina capacity ye esobola okutambuza bwe bati kyovula abali kugezaako okusoosoomoza era ekibiina kiri bwe kigezaako okujja ne kimuddamu mu nakyo ne kyeyisa nga bwe yeeyisa kiba kitegeeza kiba kigudde mu trap so the smartest way is to keep quiet n'omutunuulira mu ne musigala nga muli clean nga mutambudde bwe kityo should we say that it is a take
alien skin jalinga ataddewo nga trap bali bagigwemu if they do what he did. Yes. Ayagala kusobola kubeera nga provokinga bali bave bakikole basobola kubeera nga bakola ki baba kwasiza ku nsonga. Kati tuweke example singa ekibiina ekirala ekyobufuzi kyava ine kigenda ku kitebe ekimu ekya government ekiri mu buyinza ne kikola ebintu ebyo loza what would have happened bali bade baba kuta arrest today but they cannot do that because bamanyi bulungi nnyo bali kuteminga omuntu waabwe asobola kubeera nga akola provocations ezo balabe what will come because at the end of the day abasinga obungi ekibiina ekimbagamba they are also unruly so they are bringing somebody whom they think is unruly nga babrandinga bwe batinga bagamba unruly balugezeeko okuteekawo ab'ekibuli balabe ekivaayo naye good enough ekintu kino kyetaagamu smartness kyovola ekibiina kiri ekirala kyo kiri playing cards right ze ndaba kiplaying cards kati kiri muddamu tekirigezaako kuteekawo mbeera kigezaako kulaga for them they are very loyal and very understanding they are well disciplined kati kitegeeza kati government besigala nga backing on kitegeeza n'abantu bonna abazze bakola criminality cases ezo byonna bazze bakola effujjo okuviira ddala n'abamu abali mu makomera abamu abaafa basigadde abamu bajja kugamba bali protected by the government era government ebadde basponsoring so you should just watch out that government tesobola kubeera nga ejja kurelayingako all the time. Government has own its principles kukozesa n'emala n'ekudampinga yali badde reflectinga n'amanyako bameka abali bakozeeko effujjo nga yebyali kukola where did they end where are they today that's something somebody should look at. Yes. Okay. Line awo you've given your analysis about that. Ensonga ey'okubiri yagamba mbu Bobi Wine is a coward. Amakulu leader w'ekibiina kiri kuba yakuba n'ennyimba ze nga gwe appointingako direct n'agamba gwe oli coward. Owulira wagamba mbu Bobi Wine you're coming for president kwa Bobi Wine alina lines zazakola eziwera n'agamba mu 7 I'm coming for you I'm coming for you nga kitegeeza nzijja oba nkya oba leero kitegeeza wenva ku press conference gyendiko nsibira ku State House tosulako waliwo ne lines yakola emabega kawo n'agamba tajja kulayira tajja kumalako mwezi mu binkwase ate n'amaana abiddiza abantu kati alien agamba nti Bobi Wine azanyidde nnyo ku bulamu bw'abaki bw'aba ghetto youth oba ku bantu abawansi ate ye bakiikirira ye bagamba kubanga waliwo olumu bwe twali ku lukuŋŋaana lwono Nobert Mao Nobert n'agamba yali Nobert yali Mpuuga twali ku lukuŋŋaana lwa Mpuuga n'agamba mbu ono get ambassador something like nti freedom fighter yataminga alien skin nga freedom fighter makulu ekitiibwa ekya freedom fighter Bobi Wine kyabadde yeeyita oba bulijjo kye bamuwa ate yakimuggyako n'akiwa alien skin era n'agamba ensonga lwaki tuyise ono freedom fighter wano kubanga ye ategeera abantu bawansi kye bakola kye bayitamu kati alien ayogera agamba nti gwe olimba oli coward era yo okukakasa nti gwe oli coward nze nzize n'enkutuukirira gy'oli naawe kikole ogende woli era nga bw'oyogedde nti singa bo bagenda ne bakikola eri ekibiina ekiridinga they would have arrested them. What is your take about okubeera nga alien skin agamba Bobi Wine coward ayogera bwogezi but he doesn't do any actions? Nayogeddeko ekintu kino ne mbagamba that alien skin is a project ey'ekibuli ey'effujjo jjukira before all through alien skin was a foot soldier is believed to have been a foot soldier before ngatanaba kubeera nga avaayo okusawa zino yeekakalisa yeekyusa yali muntu yali foot soldier some or the other mu campaigns zile za yali foot soldier weli eri was a foot soldier to some extent nga yali supporting ekibiina ekimu ekiri mu bufu ekitasobola kuwangula kibagamba kitasobola kuwangula but remember mu mbeera yonna gyatambulira bw'atyo yagenda akyuka bukyusi under the influence of other people abagezaako okumulaba ng'asobodde okuvaayo mu bintu bye by'ennyimba naddala oluyimba luno City ya Danger kasita yatandika okufulumya ebintu bwe biti ng'ate karakita ye kuva dda yali street boy gang people bano abasinga obungi abanyaganga obuzimu biki byonna because this is his identity however much bagamba yali akolanga omuntu obwamakanika abantu abamu bagamba that some or the other yakolanga obwamakanika naye nga time endala atambula n'abayaaye bonnyini ab'omu kibuga bennyini bali bennyini ba ruthless kati kiba kitegeeza mu mbeera yonna yatambulwanga mu byonna kyatuuka time okubeera nga alabika ng'afunamu ka feeling kali akagamba nange nsobola okubiisanya ne Bobi Wine ne bamuleetera teke ne bamugamba gwe bw'otandika okubeera nga ku ssaawa zino olina abantu abakufollowinga social media yeeraga ebyo n'agamba singa osobola okujja n'oteekawo embeera n'otandika okubiisanya ne Bobi Wine some or the other you'll be a hero because kati otandise okuba ennyimba ate abamu bamulabangamu entunula yo n'endabika ye nga balaba alinamu kasimilarity akafaanana ki Bobi Wine so people thought that is otherwise agezaako okutambulira mu bigere okufuuka a new Bobi Wine who has stopped to be performing on stages ne bagamba ghetto boy atanze okuvaayo adda mu bigere bya Bobi
Bobi Wine nga bwe yali. So people started believing in that. Ate jukira at that time waliwo ne time Bobi Wine we yajja n'amwendosinga Samodi n'amwendosinga n'amuwana ku music we ekyo kyamuwannyo via hype y'amaanyi n'alowooza ina capacity kati ne bano bajja ne bamusomerayo ne bamugamba gwe kyoliko ky'amaanyi nnyo ino okujja kuva ku musajja oyo Bobi yaga kufuna bugagga oba kufuna ku kasente naye okugamba mbu oyo already project. That's why you see sawa zino oli Bobi Wine byayogera yakulaga amulwanyisa bayogera kino amugamba kino tetujja kukikiza. Why do you think he has to say that? How many people are like him who are speaking like that? There are so many people other artists je bali ate abo balina numbers wewe nabo bali mukavuga abatasobola kuva ebigambo ne bakonfrontinga mu mimi munabo bali naye yali kuvaayo mu ekyo kulagira data ina capacity olwokuba ina backup protection eriwo abantu abamusudi abamugamba olina okwogera bwoto olina okuddamu bwoto olina okukola bwekiti butulagire ddala mbugo olina obusobozi obuddamu Bobi Wine osobola okwasaganya Bobi Wine. That's why I'm saying that amukalo lwakajjaako ojja kwesanga that we might experience violence eya buli kika maaso that in case police wetavaayo nesobola okubeera nga eteekawo okwa amateeka gano nga gakola agayo nga stopping this kind of talk and this kind of provocations ezogenda ku kibiina ekirala omulala n'abikola nakola sites of dangers are coming in 2025 mu kaseera kana ak'okunoonya obululu ojja kulaba nga ngeri gye bagamba nsobola okuddamu kino kati ye kyagezaako okukola bwe bwene byayogera byaddamu eno akulaga ndi wakibuli nja kukulwanyisa gwe kulwaki ye yagamba yeesibye ku ekyo kyokka kulwaki agamba njagenda kulwanyisa DP Mau ngenda kulwanyisa bali abakibiina ekirala FDC is concentrating on one thing because they feel that the other party is stronger. So the other people in the government they are thinking abaliwo abagezaako kusudia bagezaako kumuplanningira the way through batwalira omukulu bamugambe we have somebody who can confront this, who can work on this in Buganda. Era Buganda tukupromising tujja kuwangula because we have ABCD and the numbers show. Chovola ba yaddamu nga bwasanze lokuba amanyi alina enforcement ey'amaanyi etasobola okubeera nga ekola ki emukwatako ate ejja kiraba that obuvuyo bujja kubeeramu nga abantu abasinga obungi abali ku government bajja kukwatibwa bajja kukola obuvuyo bonna babeere nga tebasobola kubeera nga babateeka mu makomera because at the end of the day bajja kuba bakolera ku interest of the party eri mu buyinza by then. So mulina okubeera nga munotinga ekintu kino that is otherwise nga bwe nakugambye is just a project gwe babuildinze olw'okubeera wafujjo era abalaba nga asobola okubeera nga ajja kuddamu oli wafujjo chovola buli kyayogera agezaako kukola ki kukiddamu bantu bangi nnyo bali mu byabufuzi. Why is it that other people are not responding like that? Webuzeemu ku lwaki olina okumanya that nga bwe nakunnyonnyodde is already assembled to handle that. Eyo contract bagimukwasizza kola bwoti nafuya Bobi Wine kola bweki naye nakugambye that the other party is smart teri kuddamu reason being is another way of response ekulaga mbu gwe tetusobola kubeera ku level zo tetusobola kubeera mu mbeera zo kyekimu bayimbi obadde okiraba ng'olaba Edikenzo ne Big Eye Edikenzo n'atuuka ekiseera talina kyaddamu Big Eye n'atuuka osobola okufuulwa ebigambo byonna n'ayogera but at the end of the day mwalaba bwe twagenda ku kivulu ekyaliyo sorry to mix in that n'ekyaliwo Big Eye yafuna numbers ntono naye bapikere bagenda ne bamuwaanawaana yafuna abantu bangi just because it's a political thing kati naye abasinga obungi omugezi yasobola okutegeera byetwogera. So this is what it means that actually ye bali mu building asobola okubeera nga ajja confronting one of the parties eziri mu opposition ezisobola okubeera nga zijja mu contest ya 2025 heading for elections for 2026. Okay. That's how it is. Okay. Oyogedde ku numbers era n'ogamba nti government okuteekerawo omubiri oba okubeera nti bakupiikingayo they rely on numbers. Yes. Ate nga social media ekyogera. Yes. Do you confidently say that Alien Skin has more numbers on internet than Bobi Wine? No, he doesn't have enough the numbers. It's because people are lying him that he has the numbers. Okusinziira ku banagambye project bwebeerako eriko bapikkerere waliwo baboosi b'oyo omwana byakola waliwo abatambula ne tobalaba ababadde batambula bagenda eggulu bamutambuza bamumitingisa abakulembeze b'ebibiina waliwo abantu batambula nabo ndikitakeranga ku makya n'asituka n'agamba ngenda kulaba namyalo no waliwo abantu abamutambuza ne bamutwala tatikirangako n'agamba ngenda kulaba speaker waliyo kirabyeko ayina yali abantu abamutambuza bamufrontinga nga bagezaako okumugamba mu bavubuka kati ku bintu ebitambula naddala ku bintu ebyo social media kuno ebintu ebitambula ebiri ku TikTok whatever bagamba ina volumes of numbers but it doesn't have bigger volumes than the other parties as a politics ezimu political parties eziriko ziri 3-5 times better than him naye olw'okuba kerere walaala mungi nnyo abasinga obungi bakitwala mbu yayina abantu kati bagenda ne bamutomeza mu bantu abamu ne bamutwala ku ono ne bamutwala ku oli bamutute
even wa president by the way for information ne bamugamba mbono mu bavubuka asobola okulwanyisa ekibuli jjukira mu bintu by'obufuzi binge dategeme buli muntu yenna bamuwero kaminga kati bw'otwala omuntu n'oyisaawo kyoyisaawo nga bagamba ono asobola this is what you're seeing basobola okulimba omuntu yenna mu mbeera yonna nga baagala kufuna buwanguzi. That's why I was telling you that abantu abaligezaako confronting abantu abasinga obungi naddala nga ye omuganda bagezaako kumenga sure that mu Buganda ekibiina ekiri mu bufuzi kiwangula this time tekiluzinga nga bwe kyaluzinga mu 2021. You should look at this, we are looking at it at the political side of it with the interest of people gojja kiraba mu byabufuzi zimenya music. It's not longer music. Waliwo abayimbi abafuuka abayingira ebyobufuzi and skin is part of them. We should not deny that. We should know that yena yayingira mu byaki by'obufuzi. So that's how things are. So for tubitunulira mu bintu ebimu nga bacritic tulabanga this is just a person gwe bali ku building amukata so mu confronting mu bifo ebirala ebyenjawulo mu Buganda wano batandika omugulaga mu Buganda tulina capacity this time ewangula akalulu akajja okujja aka 2026. So they are building the force enasobola confronting other parties ezinasobola okubeera mu contest basobola okubeera nga balaga results mukulu bamulage okujjukira those times omukulu ya complaining mu Buganda teyafuna performance nungi 2021. So it is still a very big question to leaders in Buganda. So abasinga obungi bwe bate batanze okutambuza ekintu ki. So ekyo tekimufuula kubeera mbu alina numbers nyingi. No, the opposition still has numbers. Teri opposition in the whole world njagala kikugamba. Opposition zonna in the whole world in politics winning mu city mu capital cities kazibeere mu bibuga byonna genda onoonyerezeeko oppositions ezisinga mu bibuga ziwangula mu bibuga. It's very rare to the capital city okubeera nga party ruling mu government ewangula. It's very rare kusanga most of the parties ezisinga obungi ziri mu bintu by'obufuzi opposition yewangula mu kibuga. Era nze ndowooza balina okulwana ennyo okufulumya results entuufu ezitasobola okuba nga zivaako nga ziconvincing omukulu mbu okusobola okuwangula Buganda. So whatever they are doing they are trying to make sure pleasing omukulu bamugambe we are ready, we are set, but all we need is money. Kyebagezaako kugamba tulina abantu bwe batyo najja kwandolinga kino. That's what they are trying to do, but at the end of the day tujja bitunanga bwe tujja okugenda maaso mujja bitu ebiri naye tasinga numbers kabogambe no Bobi Wine has almost 10 times these numbers than him. Wanga Bobi Wine jukira ne percentage yawangulirako mu bavubuka abatambula wano zekyemmanyi okujjako tugambe bwaba luzinzeeko batona bamuvuddeko esooka okubeera nga 1 million people, but then at the 1 million youth n'abasinga obungi bonna bakyasobola okubeera nga bakyakkiriza mu position ya Bobi Wine. That's what I think. Atolowooza nti abantu batuuka ne baggwamu amaanyi. I'm speaking for the Ugandans oba mbuwuliza on their behalf. On my assumption nti sometimes basobola okubeera nga he has promised a lot for the people abamukkiririzaamu oba bali ku side eno eya NOP nga bagamba nti atukukwasizza ebintu byaffe nga wagamba tubikole ki tubikukwase naye n'abanga alinze nga kati ekisanja kikino kiweddeko nga tebalina kye balaba kikolebwawo. Sometimes nze nganze ndowooza nti abantu baagala nnyo omuntu ono ali rough kati alien skin nti alina rough skin ali rough ali unruly era balowooza nti gwosobola otuggusiza ensonga yaffe bwekuba kujjako obuyinza osobola okukola ki nga Bobi era bwe yajja nga ayogera in his roughness gye yajjiramu oba oli awo baalowooza ne batuuka ne bakondooka tolowooza nti ezo numbers zakulosinga ne zidde alien skin nga kati asobola alien skin cannot win Bobi Wine tekisobola kubeerawo abantu batukiraba bulala because at the end of the day Bobi Wine yayiko nga karakita ngoyo bwali Bobi Wine yaliko wa kibuli yakubanga ekibuli ekyamaanyi yali musajja naye wa no nonsense okitegeera nga ngabo mulya no nonsense bebo olimbo lutambula naye yaliko bwantu bwatyo time yatuuka n'amakiwaringa obuvubuka bwe butambuza abavubuka batambula but time ejja kutuuka era naye adde muline yes promises Bobi Wine azikoze ezimala ebbanga ddene gyeriri. It's not easy to walk into State House nga abantu ebakirowooza. President Museveni kyamutwalira from 1962. People should understand this. From 1962 kumpe ku independence yatandika up to now najjanga struggling abeera mu government ezimu azitambuliddemu apasuinga to become the president, but in 1986 that's when he became a president. So don't expect it after very long time. Naye promising nga naye inanga ekibiina yalinanga UPM najimiriramu nabagamba leero fa abawangula babanajja okutwala yaliko ne mu DP ne mu UPC there so many parties yatambulanga so you're promising nga naye nabo nabisigala nga bamukuba bamuwangula ebiine eddala bimuwangula
kuwangula. So at the end of the day ate nakolako ne government ezimu. So time yatuuka naye n'afuna akaseera n'akola ki n'aleading n'awangula. You never know, maybe one day ne Bobi Wine one day will win. What makes you think that he will not win? However much he has promised. Mukalulu konna ka politics so inokuweera abantu suubi. Tosobola bawa disappoint bagamba tojja bakolera kino. Ne bwogo osigala obagamba nesuubi tukira ku Besigye has been coming also giving promises until one time yagamba naye akooye nga abantu ndowooza bamwogeredde tosuubizze tukukooye naawumula katuuye omulaba ayagala kuleetawo embeera eredda. So abantu abasinga ebyobufuzi zetategeemu bwe batyo batambula ow'obufuzi yasinga okusuubiza yasinga okufuubiza. In fact mu byobufuzi bagamba politician abeera mufere in short abeera mufere akusuubiza eggulu n'ensi naye nga tobiraba asigala wa siyaasa kukuba siyaasa ng'ayagala kuuminga akalulu ako kati kyova olaba Bobi Wine temumunenya naye ajja kusigala ng'akuba siyaasa alina okukuuma abantu be. Never no time ejja kujja awangule maybe by God's hand ajja kujjako naye bwe bityo bitambula. So ba leaders bonna teri muntu akeera ku makya na winning just all of a sudden ojja ofuna trials ezo nga bigaana naye osigala ogumya abantu bombo nkyali w'amaanyi. So that's how things are. Abantu balekera okugamba mbu kati at the end of the day aba promising nga byatasobola. No, ebintu bitwala time. At the end of the day maybe one day he will win. That's what we think. Maybe one day ku maaso ga Katonda ajja kuwangula. So temiteeka mu nebana abali mu bukulembeze batwala ebbanga ddene okujja mu ntebe. Some people forget the history. So they should understand the political science bwekitambula ne political history bwatambula. So that's how things are. Abantu balekera okubeera nga bagamba ate Bobi Wine yatusuubiza ebyo bibaawo abantu basuubiza gwegwoli awo saawa zino abasinga obungi abazadde batusuubizanga bingi baabituwa waliwo batukolera waliwo mikwano gyaffe gitusuubiza bingi babikoze ne tukyali nabo nga mikwano gyaffe. But at the end of the day tugumiikiriza until sometimes ejja kujja n'ogamba wayo yasuubiza naye times kimulemeseza leero oba luli ne time ejja tuuka n'omuntu n'afulfiringa promises ze. So we shouldn't begin judging him because yasuubiza agezezaako biganye tusigala tumugamba ddemu amaanyi agezeeko. You never know asobola okutuuka time n'awangula. Yes, abantu balina okubeera mu obugumiikiriza. Akantisizaamu ge kaliko yogedde nti President Museveni yalinda kuva 62 paka 86. Amakulu Bobi Wine talina kye yatambudde agira agumiikiriza. Era time ejja kutuuka awangule. Ne bw'anaateeka mu wasiwasi tebijja kuba kiganye. Alina okubeera mu obugumiikiriza. Kati omuntu yenna agenda mu byobufuzi alina okumanya waliwo obugumiikiriza. Mulina okumanya history wa Uganda bw'atambula. Yes, mu byobufuzi. Nyongera okujjukiza nti tulina Kibedi omusajja ndowooza kye twakwogerako mumuwulidde tasaaga ate tukyayogera. Tuli sponsored by Sula Motors. Sula Motors eri awo emakindi awo ku Salama Road ng'okkirira bwoti ku kikubo ekikkirira ate ogatte ku kyebusaabala awo waliwo amafuta bagayita African Oil opposite ku kkubo ng'ovudde ku kya Salama mu junction eri awo ng'okkirira ate ogenda ogwe ku kyebusaabala awo makkati awo bondi ennene nnyo emmotoka eri awo buli mmotoka eza buli kikoso obeera ng'obatuukirira ne baba nga bakkolako naawe atunda basobola okumaliriza ogenda ne bakuweerawo cash agisula mu beda ali awo sente z'abaana zaawo ku nsawo akwatirawo n'akuwokya n'ogenda n'omaliriza ate ebyetaago byo. Bw'oba oyina ttaka ate era osobola okugenda n'obagamba nina ettaka lyange lino njagala musaleko ekijja mu ssente ezigula emmotoka nze mumpe emmotoka kuba siinaawo cash. Tukyali ne Kibedi tugenda mu maaso. Ensonga eyo ekyali ngazi anko Kibedi. Ensonga eyo ngazi nnyo. Yakusomesa nnyo ngazi. Ndowooza tuyakukwatangako we tujja tukwateko ate tukwate ne kundala kuba we tugamba oginyumyako tuyinza omaliza ng'agenda ebisigadde tetubikonyeeko yadde. Ekituufu. Bwe ndaba naye nga tetunnagenda ali ne sikini no yalaalise Bobi Wine n'amugamba ne ku ballot sikulabako. Sigeza nekola ki? Chena kugambye ekibuli kati ye nakugambye already project. Bamugamba kolese Effujo ero nerisoboka mu byobufuzi onafuyoli ayina okukozesa ebigambo byonna ebisobola ebinafuyoli. This is what you are saying. Gwegenda oluleka abasinga obungi. Buli muntu yenna ayagala okubeera nga abantu bamuwulira era buli muntu yenna ayagala okuwulira nga eddoboozi lye baluwulira balowooza akola ayina kubeera nga akozesa language emu enafuyani ekibiina kiri lidda weeri era kyovula abasinga obungi bavaayo nze tojja kukola kino tojja kumalako tujja kukolako Effujo bati byonna babyogera just because baagala kuyisaawo byabwe bagende ow'omukulu abawe ensako bagezaako kulaga mbu balina capacity esobola okunafuya oli bawangule. This is what they are doing. In other words tebasobola gobo babuuza mwogereko mu bisobola okuba nga musobola okubeera nga musinga better than the other person. Owulirako gye bali banafuya bunafuya tujja munafuya tetajja kusobola gwe tolina kyo naye babuuza gwe yogerako gwe kikyo kyokola kyojja kusobola kyogamba mbu kibunafuyamu gwe osobola okikola tekiriiyo. Abantu agamba music kati bw'otunula abana bayimba Nskin music wa Bobi Wine Allen Skin, do you think they have the same following? Wagambye numbers. When you go on the YouTube, is there any video eyasobola okubeera nga ekyalenyiga Bobi Wine's music? Jijeyo
teriyo zino music yena gwa kuba ali moderate aliko mu like any other person naye bwolaba nyimba za Bobi Wine zino zatambula banga dene ebiwanvu ziwulisikibwa abantu bangi nnyo requests zaabwe nyingi downloads nyingi subscription nyingi so bweotinwa byonna bwobutunuulira bantu bakosa bigambo byabwe nga bakosa siasa lulimi lwa just kuconvincinga bana abalaba n'aba viewing buli w'amaanyi omuntu bwajja n'ayogera nga anafuye eri balowooza abeerera amaanyi naye mutamanya bw'abantu babikola just because balina interests zaabwe balina abantu ababagamba mukozese ekyo tusobole okubeera nga tufuna akasente abasinga obwe tebabikola kwalaali babikola under influence ey'okubeera nga balina target yakufuna sente okuva mu organization emu oba mu government basobole okonvincinga omukulu bwemunaye tulina ono abwaguka ayogera kino akola kiri anafuye oli so bano bajja kusobola that's what they always do. Bwe nalabye Alien Skin nga atudde ku meza yemu n'empuuga nga wegambye ku lukuŋŋaana lwe twalikaawo yaliwo era yajjanga bwe yataminganga freedom fighter bwe ndaba Alien Skin nga atudde kyekimu n'empuuga ate nga mpuuga aliko opposition side awo ntekawo akabuuza ku kyogambye mbu Alien Skin ali funded by the government oba ali empowered by the government oyinza kinnyonnyola otya omuntu alaba Alien Skin nga ali ku side ya mpuuga ate nga mpuuga ali ku opposition Alien Skin akosa language y'ekipolitician sirina kibiina wengwa era tasobola kuvayo n'agreiminga kubanga akimanyi bulungi nnyo tasobola kuvayo face n'ateekawo bwe kino ne behind him with even his behavior olabira ddala nga is protected mu bintu ebimu byakola akola ebintu ebisinga obungi okubeera nga tebiri mu mateeka ate nga byali badde ali biri condemnable but the institutions eziprotecting ekyo ezitambuza ekyo tebikola bisirika ne bimuleka cases nyingi ezitambula muve ku zino ezaali juice ezo zaali ntono nnyo naye waliyo cases endala ezisobola okubeera ziri solid naye nga esinga obungi tebazirwanning kati ye atambulira mu mbeera eyo nga yeefuula kati jjukira nga bwagamba tali mu kibiina kyonna ye yeefuula mbu wonna wayagala wagenda wali akawogo wayagala ogenda kati bwampuuga agendayo okukolayo kyasobola okuba nga agenda wampuuga bastrengthening kubanga n'empuuga naye mu kulwana kwe alwanyisa omuntu omu okiraba n'empuuga naye agamba nange nina obusobozi nsobola okubiitingaani ekibiina kiri ekirimu Bobi Wine Bobi Wine because kati bagamba bwe tweforcinga byonna ne tujja ne tuteekawo embeera tusobola okugenda ow'omukulu ne tumugamba affe tuwe buwi budget y'essente bweziti tujja kulwanyisa oli tumunafuye at the end of the day kati ku kyogamba bano bampuuga abali kulwana ebintu bino byonna bagezeeko okugenda mubukuleze mpuuga alowooza alina interest nnyo okubeera president does he have the force the capacity to become a president really is just forming that kubanga akimanyi bw'alaba ayagala okubeera president alinayo emyaka egiwera nga 10 mu maaso eyo oba 2 okubikamiga president wa Uganda but at the end of the day ye kati kusaawa zino alina kubeera nga balwanyisa omuntu ogwo ze kinuma n'okunuma mbu Abaganda tebe balwanyisa muganda munnaabwe they would have been even together tetwaka kyogera nga tribalistic naye ludda olulala Abaganda tebali badde bakola unification yaabwe nga bantu omu ne bakubeera ne focus nnene ne bakugatta kimu ne basobola okubeera nga batambula wamu naye nga bw'obalaba era kyova olaba Alien Skin yakeera n'agenda owampuuga ekyamutwala owampuuga mpuuga naye aliko convinced agamba ono mu bavubuka ajja tusobola okubeera ku side yaffe mpuuga ayagala kola alliance you know that ayagala kola alliance yakola dda alliance kati ayagala alliance bonna banasobola omwekwatirako naye atambuze ekiki atuuke ekiseera kiri ekitandika mu campaign agambe gavumenti ve mutuweeyo billion 5 tulina capacity tuwe billion 5 tujja kulwanyisa kiri gavumenti woleeta proposal yo eya ssente kati ng'eyo nga gwe balaze obusobozi bwe bakuwa bano ngwedde okiraba gutubale tukiraba bano kankuwa example buli muntu yenna yajja n'alwana ng'alwanyisa Bobi Wine the other time he was rewarded everyone was rewarded people were given to be presidential advisors aren't you aware of that people are presidential advisors too some people were given honors okubawa sente bagendaga kugenda babawa sente isobola okutambuza bantu baba obwa minister and you seeing some people who are bavubuka I think getting we yes these people were paid all people who are fighting Bobi Wine went there they were given packages so they are preparing themselves for the next elections okujira still bafuna omugabo buli muntu yene yalwana abasinga obungi baba webu bebatawa omanya baba lyaza amanyi n'abasinga obungi were given the money and today they have offices where they are working as it solid mulaba majambere are you forgetting majambere do say bamu obwara you see there are so many people who came in big vocal nga balwanyisiza opposition at the end of the day baba the packages nyingi nnyo baba kuziza this is what I'm trying to tell you that abasinga obungi bwe batebali so nojja kwesanga n'empuuga naye okugamba mbu akola alliance he's not interested in taking over Museveni no he's just interested in over challenging who a party which is we feel that someday or the other yamujamu hand of trust that's how things are being done politics mbayina omusome nnyo mwino muyiganga bwatambula so bwate bali kati buli omu agezaako kusembeza ne bampuga bagezaako kugamba bwetukwata kwa Alien Skin ne tukwata n'abalala banajja ne twegatta ne tweyongerako tujja kubeera ne capacity nnene esobola okubeera nga bwe tuba tusaba omugabo batugabirire ddala ekinene tusobole okugendera ddala commission enafu yeeri
That's how things are. Yes. Okay. Alien Skin ayina era we yayogera ndoza ke kaba kasembayo ku lwaleero ate tujja biddamu kubanga ensonga eno eri so broad. Ayina era we yayogerera awo n'agamba mbu ye awa president ekitiibwa naye nti nno Bobi Wine tebawa president Museveni kitiibwa era president kyovola nti Bobi Wine ayina kwa waliwo wagambidde nti nno Alien Skin is anirule nate ne Bobi Wine waliwo watulaga kaadi mbu naye ali anirule era n'agamba gwe Museveni nkola ki nzija gy'oli nzija kunona waliwo n'agamba nti njagala we mumukwatira mumukube jek waliwo wagambira nti Museveni mubbi otegeera nti amakulu I don't want to pin him but waliwo wayogerera nga ali disrespectful era nga Alien Skin naye wali disrespectful naye olaba nga they are all in one basket kati Alien ng'agamba nze nno mpa abali ekitiibwa naye gwe tokola ki yensonga lwaki maybe obajja provoking maybe they end in what I don't even know where it can end. Kati njagala owulize ebigambo bino ngo abantu bonna balikosa kibuli kiba kibuli oli bw'ayogera Bobi Wine kuva dda mu opposition yonna bwete bweyogera bono bamawu bonna bwe bate voice bweri balina kunafuya kibiina ekiri mu buyinza nsamodi okusobola okuyitawo it is the only way kati oli bw'ayogera bw'ati Bobi Wine bw'ayogera bw'ati baafuna omuntu asobola okubeera ng'aboddamu bano abantu tolaba abantu abajjeena abakubwa semukete nga bangi bantu bw'avaayo bano ne bamuddamu president taddamu talina budde obwo bano bagenda ne bamuddamu ne bagenda eri ne bagamba kati mulaba tukola mutulaba tukola kati tuzzeemu fe abasobola okubeera ne force. This is what I'm trying to tell you. Bagenda ne bafuna abantu ab'ekibuli abanaasobola okubeera nga balwanira entalo omukulembeze talina budde obusobola alina bingi nnyo ebyokukola ebikwasaganya gavumenti alina bingi nnyo concern kati bano beefuula mbu baba bakola that's why kati mulaba n'ennaku zino batandika okuyingira ku social media bw'oyogera ekintu kyonna ekikwatagana bw'oyogera weaknesses zonna eza gavumenti zezeekola ebingi ennyo n'oyogera ebintu corruption biki enguzi biki bakunona mu kimi bwe bakolotera kubi n'oyogerako ku bintu empisa ezimu presidency yagamba mugende mubakwata ye talina budde bukola kubanga ye ali used mulaba ne bwaddamu agamba I know you abuse me you will insult me you keep on insulting me on the TikTok you do this sigala bikola kati but at the end of the day bana abeefuula ababbi abayaayi nga beefuula mu kati genda okwata oli abakwata ono nga bamutwala mukomera nga bakwata ono nga bamuteekayo si eri abo abayagala naye bano beefuula mu bakola because at the end of the day baba bali ku mulimu baba bafudde mulimu fe kati tukole tugezeeko okuteekawo embeera eno tulage mbu mukulu tukola fe batusasule that's how things are so ebintu ebisinga obungi njagala okimanye date bakibuli be bafuna kati bw'oba oyagala kubeera ng'oli wa kibuli gwe nawe otandika gwe olowooza kati ku lwaki boogera ku Besigye give me an example let me give you an example why don't they talk about Mau why tebaddamu Mau ne bamwogerako because balowooza Mau is already compromised Besigye some people believe that is compromised other people in the political parties they feel they are compromised kati oli yekka gwe balabanga alimu efforce alimu eggumba asobola okubeera ng'asobola okubeera attacked that's why you see baleeta ab'ekibuli era bamuddemu mu mbeera bwe zityo beefuule nga abakola that's what I'm trying to say at the end of the day bajja claiming mbu fe twakola kino ne kino tesobodde okubeera nga tukola ki nga tusasula gojja olabeko omuntu yenna yali aparticipatinzeko mu bintu bino bw'atasasulwa bwaddamu weekola oba wulira bakaaba nze neekola kino nenziramu bwenti nga nalwana olutalo nga nakola kino n'omubuuza ani yakutuma at the end of the day bo baba baagala end point yakyo government esigale ng'ebasasula it is just a mission of who get money not the issue in interest of them making sure that actually the party they are supporting is what they love abo bona bolaba abo bona basobola okuba semukete siga mu government gye basinga okwagala this about money kyova olaba beyisa bwe batyo yes okay nandyagadde era okuvaawo naye waliwo kamu kempulira nga sandyagadde ate kale kaku point eno olunaku olwaleero Bobi Wine ali ku opposition era nga buli omu bwakikola ki bwakiraba but nze ngamba waliwo Alien Skin era point nga nva kuzize ze yayogera waliwo yayogera n'agamba mwagala tusosonkereza tutuuke tugamba abantu mbu ekyo kitebe kya President Museveni ekyo kitebe kye yawandiiseeko ekigambo kye yawandiise nekisigala nga kyehanginga nti such a statement can keep people in suspense n'agamba abadde ategeeza ki kyagamba Bobi Wine akolera Museveni yakirekawo mu bbanga bwekito naye nze wenkubuuliza weewano nti Bobi Wine ali mu ggwanga ng'avuganya gavumenti eno era nga
akozesa ebigambo byonna byonna ebiri disrespectful eri President Museveni n'abamukolera n'abamwesembereza na buli mbeera all sorts of people nga tebali ku side eyiye. Naye nga he has a lot of businesses that are very very successful running. Kati nga beach ndoza beach eyingiza sente empitirivu ebyo ebigambo abantu bangi abamuvuganya oba abatamukiririza ama ababyogera. Waliwo n'ababyogera ne babyogera off camera, waliwo ababyogera eyo mu bukuukulu n'abantu betwogerera sometimes. Bobi Wine nti lwaki alina business ez'amaanyi nga zigenda mu maaso nga teryamukola ki teryamukutte kuba gavumenti tukimanyi bulungi nti bw'obeera ng'ogivuganya esobola okukulemesa mu buli mbeera nga wava muno twawulira nti yagezaako okugendako ku opposition ne bamwavuwaza ne bamuggyako WBS na biki bingi. Kati ensonga eyo oyinza protecting otya oba kunnyonnyola omuntu alowooza mu ndowooza bwetyo in that perspective n'ogimugyamu nti Bobi Wine business esobola okubeerawo ate nga ate akolera opposition. Ekintu ekyo okukiddamu obulungi nalibadde ngezaako okugamba kiri vere abamusinga obungi kyannaku nnyombo abantu abamu babadde tebamanyi Bobi Wine for some time. Bobi Wine from the story go kuva mu buvubuka bwe yeeyiya nnyo okusobola okuteekesaawo bizinensi ze. Yeeyiya nnyo okubeezaawo obulamu buno. Bobi Wine alwanye nnyo okubeera kyali n'okujja mu byobufuzi yajja alina yali mugagga yalinamu akasente asobola tali ku top nnyo kati nga bwali naye yalinamu akasente. Kyova olaba era bwe yagenda nnyo mu bayimbi eyo mu kuziika Katolwama yabagamba bannange nze kuva dda nalinamu essente naye mbalwanirira tusobola okubeera nga tulwanyisa copyright yeno ffenna tubeemu n'akasente kati yalinamu akasente. Kati bizinesi ze bw'ozitunuulira n'ogamba mbu oteesobola ziyingirira kubanga ali mu byabufuzi kati abantu abasinga obungi bajja kukulabanga gwe amuyikiriza to the beyond. Kyova olaba sometime bwe bamukwata ne bamusibaawo nga bali eyo ekamuli eyo ne bamukwata ne bamusiba abantu barayotinga nnyo to the extent ne president n'abeera kind of intimidated in some or the other n'atiisibwa n'asobola okuba nga moralizinga ku the time frame etasoboka. Kati kino olina okumanya nti Bobi Wine already had made structures of himself in his life. Ennyumba eto yagizimba ku museera ebyo mu kaseera k'ebyobukule by'abapolitics yagizimba dda ng'akyali eri mu kyokuyimba business azikoze eri mu kyakuyimba so yajjamu n'akasente ke nga already akalina n'ayagala okwongerezaako okuyamba obuyambi nga bamwe bamutwala ayambeko anunulwe ku mbeera eri mu bantu bana Uganda yenga bwagiraba. So in any point of the other olina okumanya that ye yajja ayinamu kuseera that means katosobola kubeera ng'omugamba lwaki businesses zitambula. Besigye naye mwennyini nga bwe twogera kankweka example mukulu Besigye mwennyini naye yalina businesses ze zonna zitambula era mweziri zitambula ez'amafuta ez'ebizimbe ezirala Mawa alina businesses ze zitambula naye ng'ali mu competition ey'ebyobufuzi abalala bonna gye bali bakola businesses zaabwe gavumenti etera nnyo bayingirira mu ebyo terina kusuula teyingirira wealth ye ne baleka ng'etambula okuggyako ekikulu ebizibu obucukunya kintu kugamba mu njagala ntebe eyo era abo bonna bolaba banyiga kubateekako embeera obanyuva kusonga ku ntebe eyo entebe eyo efuuse ekizibu lete tuvola times tugenda tubagamba binaisa teyalimba toyina ko kusonga kolaki ewooma entebe ewooma era mu kirabyo olwaleero omukulu yali baddawo anyuka awumula naye takkiriza nakyo teyakkiriza kyovola walabika waliwo kansa yateeka mu ntebe eyo bw'ogiyingira mu toyagala givaamu teweewuunya Bobi naye bw'agenda mu ntebe asobola ogigaaniramu emyaka egijja egyo ekisobola okubeera nga giwera n'asatu so ekyo si kipya kuve tukitunula bwe kityo so at the end of the day tukitwale bwetyo nga bwemukiraba ekintu kiri nti abasinga obungi bakola da businesses zaabwe basobola okuba bakola gavumenti eyingira nnyo businesses zaabwe tesobola banyigiriza nnyo to the extent naye bw'oyingira ku kyentebe ekyo kyekiriko obutwa awo kyova olaba buli omu yali agezaako okusonga ku ntebe bonna obalaba Mike Mukula yagezaako olaba Tinyefunza yagezaako bonna any problem kaza Captain Mike Mukula naye yali ajagala yagezaako gamba mujja contesting you look at people who have always come to say that I aim for this olaba ekiddako bonna baba seasons bonna baabula abamu balina bulaaya abamu baatambula badduka dda that's how it is abantu tulina okumala ebire mbabaza omulaba bonna baba nafuya so you should just understand that thing ekintu ekisinga obuzibu kusonga ku ntebe naye bino ebya business Uganda ekuleka n'otambuza ebibyo byonna by'oyagala naye ebyentebe ebyo bikyafuusa ekizibu waliwo abatakkiriza mbu balina okugivaamu that's how things are. Yes. Okay. Ensonga eno mpozi ng'olina kyoyagala ogiwunzika nayo naye mbadde nsaba ate tugende ku point 2 ku nsonga ze tulina ku agenda yaffe olunaku olwaleero tusobole okuba nga ate tuko ekintu kyesobola ogamba nga bwe twogedde ku bintu by'omuyimbi ono Mulwana Patrick gwe muyita Skin you don't need to kuprovokinga muntu mulala okuyisaawo ekikyo
creating ekikyo kuba muziki wo beera n'agenda ye endala nga tesobola kubeera kusoomooza mulala naye kimanyi kyenjogera si kyangu nnyo kubanga already bakubuildings to do that ekyo kyolina okulemerako kyolina okutambulirako kyova olaba ebintu ebisinga obungi bwotebole kubikola naye ngezako okugamba abeere very careful ku bintu ebisinga obungi gavumenti eno ekozesezza abantu abakusingako n'ekibuli abakyasinze kubeera very dangerous to the society to the community yakozesa sobi yakumaliriza akoze eki asibibwa gavumenti ekozesezza sipapa today is in jail gavumenti yakozesa batinyefunza they already done ekozesezza bambabazi yabathrowing out already ekozesezza abantu bangi nnyo who are very many to some extent at the end of the day nemaliriza nga engeri gye basasudde batumukunde you have seen they have been dropped completely kati olina okubeera very careful that government ebintu bya politics si byangu genda mpola genda nga weegendereza tetukuganye olina right okukola byoyagala naye to abusing abalala noweemalirayo kubanga government esobola okudisappointing at the end of the day so don't take things for granted otherwise tukukkiriza tukuwagira genda ng'oyimba muziki wo abanayuganda bajja kusigala nga bakonsuminga muziki wo era nga babeera bafanzi bo n'abasinga obungi ojja kubuilding obukyayi nga obukyayi obuleetera mu bintu by'okuprovokinga banno abatalina kye bakukoze that's how things are so weetereze